Bana Mukono, bana Kampala n'ebitundu ebyetooloddewo, nze mbakowoola emipiira emirungi kikwatagana ne batule z'emmotoka. Tewaliwo olaga Aginox Tires and Batteries. Fe abatuusa wano emipiira emirungi gyonna giriko warranty ya mwaka. So tusanga mu bifo bibiri: tulina mebaga wa Shell, Shell Kyaggwe oba Shell Agip, abamu gye biyita Shell Sina Supermarket, oba wali ku Jomai Enamavu. General Mugisha Muntu akulembeddemu ekibiina kya Alliance for National Transformation okugenda wansi mu byalo by'e Mukono okulaba nga banoonya obuwagizi bw'ekibiina kino. Ono agamba tebeetaaga muwendo mungi nnyo ogw'abantu, wabula baagala abo abalina omutima gw'ekibiina. Agamba ebibiina bingi babitandiseewo, wabula nga abantu tebategeera kigendererwa kyakyo, nga kino kiviiriddeko ebibiina ebingi okusasika. Bukiiko bwaffe abanaatubeera empagi, kubanga mu bukiiko bwaffe tubeera n'abavubuka 7, abakyala 7, akakiiko akawakati abantu 9. Kasita ffe tufuna abantu abo ku buli kyalo mu Uganda muno, ku buli muluka mu Uganda muno, ku buli ggombolola mu Uganda eno, tuba nga tumanyi nti tuzimbye omusingi omunywevu. Awo bwe tutandikira nga tetunagenda awala okunoonya abantu abangi abawagira ekibiina, kubanga bw'olaba ebizimbe wano, sirowooza tumweramu ebizimbe bya kalina, naye bw'ogenda Mukono, bw'ogenda Kampala, olaba ebizimbe bingi bya kalina, kalina 5, 10, 20. Omuntu azimba ekizimbe ekyo ekyekika ekyo, kyasooka nakyo kwe kusima wansi wanazimba omusingi ogenda okwettika obuzito bwaki kalina wona weneetuuka. Ate ebizimbe ebyekika ekyo bibeera n'empagi. Tosobola kuzimba ekizimbe kya kalina nga tozimbye ki pillars webateeka emiteyimbwa, cement, nekibeera ekinywere, nekinywera bulungi. Omusingi gwe kizimbe bw'oba nga toguzimbye bulungi nekubeera omunaku, ekizimbe ekyo tekisobola kuwangaala. Tuzimbira ku misingi ebiri. Ogusooka kwe kubeera n'abo abakulembeze 7, 7, 9. Omusingi ogwokubiri kwe tuzimbirako endowooza n'ebigendererwa. Muntu agamba mu kaseera kano bali mu kaweefube wa kulaba nga bannyikiza enjiri n'endowooza y'ekibiina kino eri abantu abo abatono abasobola okukyegattako, nga guno bwe gujja okubeera omusingi omugumu. Byabo abantu ababa nga basikiriddwa ne bayingira ekibiina ne babeera abakulembeze, kubanga bw'ogenda mu kibiina n'osanga nti mu bantu 10 buli muntu alina endowooza ye, ekibiina ekyo ne bwe kibeera n'abantu 3 miliyoni tekisobola kuwangaala. Naye bw'osanga mu bantu 10 abantu 8 enzikiriza yaabwe eri emu, bweba nga bamanyi nti bakwata ekkubo ery'ejjinja, nga bonna batunula jjinja nga gye bagenda, ate ne batuukayo wamu. Wekuba ogenda Kampala nga 9, abantu 8, 9 bonna nga bakutte ekkubo lyerimu, bweba nga bayingidde emmotoka etambula ng'egenda we baagala okugenda, nga bagitambuliramu bulungi, nga tekuliimu nkaayana, driver bamukkirizaganyizaako, motoka bagitebenkezezza obulungi, erina amafuta, erina amazzi, brakes zikola, engine ekola, emotoka eri bulungi, awo ng'omanya nti ekibiina ekyo kirina amaanyi. Engeri yaffe gye tulowoolezaamu, kubanga twagala kuzimba ekibiina eky'olubeerera. Tubadde n'obunafu ku kontinenti yaffe eya Afirika, tetuzimba bintu ebiwangaala. Tuna amawanga ga Afirika, ebibiina ebyatuusa amawanga ago ku independence, kati obala bibale ebikyaliwo. Ndowooza bw'oba otunula olabanga ANC South Africa, CCM mu Tanzania n'ekibiina ekya Botswana. Awalala wonna ebibiina byakola ki? Ono ategeeza abatuuze bano nti eggwanga okubeera n'omulamwa ogw'enkyukakyuka, buli muntu alina okwenyigiramu okulaba nga anisana kyemalirira aliko ennaku zino. Okutambuza emirimu gy'eggwanga mu ngeri y'obuvunaanyizibwa, mu ngeri y'ekikulu, nga bakkiriza mu bwenkanya, nga bakkiriza mu bwerufu, kubanga Bayibuli egamba nti kyosiga kyokola ki? Kyokungula. Bye tunazimba mu kibiina bye binalabga ekkubo ekibiina ne bwe kiba nga kimaze okukwata obuyinza. Tekuliko ngeri gyetusobola okuba, katugambe nga mu kibiina mu bantu 17 bwe tuba abafere 3 nga be beesimbu, n'olowooza nti ekibiina bwe tutuuka mu buyinza nti amaanyi gajja kuba ku ludda lwabo abeesimbu. Nedda, amaanyi gabeera kwabo abafere, kubanga be baba bangi. Bwe kiba bwe kityo, manya nti ekkubo eggwanga lyenaakwata eryo lyabo abasinga ki amaanyi mu kibiina. Bannayuganda, tuzukuke. Ebintu bino bisobola okuba nga biwulika ng'ebitaliimu ki, naye byebiri ku ntima yaki y'okukyusa eggwanga ne liva we riri ne lidda ku mulamwa. Eggwanga okuva we riri ne lidda ku mulamwa tekijja kutonya nga nkuba, kiteekwa okukolererwa, kiteekwa okuzimbibwa mu ngeri engenderere. Abantu mu Uganda, embeera eriwo, abantu abangi gye balimu, naye ne basigala mu kulajjana n'okwemulugunya, tetuyambe. Muntu atambudde n'abakulembeze abalala okuva mu kibiina kino okubadde Alice Alaso, Sarah Nakintu, nga bano bagenze bakunga abantu ne babategeeza lwaki balina okwegatta ku kibiina kino. We are a political party that is values based. Tuli ekibiina ekyobufuzi naye nga ekyensa, ekikulembeza ensa mu bukulembeze. But I also want you to know that we are interested in creating a Uganda that works for all of us. Naye ate era kino kikulu tweyagala mutegeere nti tuteeka nnyo essira okulaba nti tukola Uganda emuli ffena tugenda okwenyumizaamu. Right now, the Uganda we have works for only a few people. Uganda gye tulina kasaawa eno ekolera abantu batono nnyo bamukibatu bwe bati. They've talked about the taxes that you pay, Bamaze okwogera ku misolo egyekanamye gye tusasula, but then you don't realize the services that you deserve. Ensonga lwaki olaba tujjawo ne tusinkana, twagala twogeraganye maaso ku maaso. Omuntu akulumirirwa ayagala ayogere ng'akulaba mu maaso, ategeere ky'oliko, ategeere ekizibu ky'olina, si kubala googera mu bbanga n'avaayo naawe n'osigala mu bizibu bye. Bwebanga tusuubira okulembera eggwanga lino, twagala tujje nga tumanye ebizibu by'abantu. Ensonga lwaki tugamba nga tetunava wano olwaleero, mulina otubuuza ebibuuzo tusobole okubaddamu. Eggwanga lino okulinunula, tetujja kutunulira omuntu omu, temujja kutunulira General mugambe oyo omulwanyi amanyi okulwana. Nedda, ye ng'omu talina kyasobola, okujjako nga twegase wamu, tukolaganire wamu, tulabe nti ebituluma bifaanagana, tewali njawulo. Kyova olaba nti olwaleero gwe byatama, twagala okuzzaamu essuubi, titogwamu ssuubi, togwamu maanyi. Alliance for National Transformation ezze ne solution eri eggwanga lino eno. Tulaba eggwanga lyaffe nga teririna mitendera mituufu okulwanirira abaana baffe ne baba nga bagenze ebweru okola ki, okola ogwakadaama, naye nga singa gavumenti ezisinga ddala zakola ki zakola eyo. Bino byonna nga tubitunigiriza mu ggwanga, kyetaaga ne tujja ne twogeraganya wamu ne tutema empenda ne mutuwuliriza ne tubawuliriza. Y'ensonga lwaki tuli wano olunaku olwaleero. Bingi ebitulugunya abakyala, emisolo, bannange abaana baffe bangi bakola booda, naye olunaku lwaleero namba puleeti zijja 7,707. Bo abatuuze nabo babadde n'endowooza yaabwe eri Mugisha Muntu era ne bamusaba lwaki kiyeegatta ku bibiina ebiriwo eby'amaanyi okulaba nga bafuna enkyukakyuka mu ggwanga lino. Abaganda bagamba kyagali awamu egaluma ennyama. Kino ekibiina kizze, waliwo n'ekirala ekyajja, n'ekirala n'ekirala. Lwaki temwegatta nembeera omuntu atya okusobola okusigala ekintu ekyo ekizitowa mukimola kizitowa ekibalola okwegatta nti gundi gundi kati namwe abapya abagenyi olwaleero kubanga twaliko obubuze naawe. Yagamba 2026 twagenda beera mu kibiina kya bufuzi kivuganya, ate omusajja oyo ayogera nga asaaga naye nga tulaba akituukiriza. Bibyagiridde FDC agitandise asuwadde si kyemutuwa nti kino ekibiina kyo kigenda kulasitinga. Mwali Mugisha tuve mu kusaaga, ffe tuli bubi Bannayuganda, tuli baddabuze zemulawo zendya. Mwegatte, ffe bannansi twegatta dda. Abakulembeze b'ebibiina mwe mutubuzaabuza. Weekumire ku Bukunja Channel osobole okufuna ebyo byonna ebigenda mu kitundu kyo.